Bitalo nnyo tuva ate mukusaba ku church okusabira omwoyo gwa Maama akajoyina era Maama Gravity Omutujju Gravity bwatuse era musajja watu ebigambo byo bichali bitinidala katino ebyaddala nemmere wetogera ekyaganya okubanga egenda kusaba so olikinge mu video eno mulimu ekyenjawulo era kye kino kyenjagala okunyumiza ennyumba eyo gyolaba ku screen yo ebyaddala ya ebadde egena kwera ya Maama Gravity Omutujju era nga Gravity abadde ajizimbira Maama wabula ekisingira ddala okwasenda ku era ne musajja watu akyogera nagamba yi akasente konna kentobedde nga nsaba kimu Maama asobola kubanga asulako masanyu gano kati nno ennyumba ekyenjawulo kyali kirowoozo kya Maama era nga Gravity ya Maama yamugambanga ebiseera byaffe ebyoluvannyuma tulina okubanga tukola ki tutereza ewaka ngusaba soko likinge Mumbazi Gravity jatu nyumiriza agamba Maama lunakulumu lukera yali yamuzimbira ennyumba eyo mu kibuga e Kampala Maama munasite era nakugambye bakulira wali nankulabye mu kiyaye kati ekisingira ddala okubanga ate mu mboozi eno Gravity agamba nti ze nali njagala fe ku kyalo kyaffe ku kyalo kote kuli kalina wabula Gravity agamba nali njagala fe tubatusoka okubanga tukola kalina ku kyalo wabula Maama agamba nali sikyalina yali takyalina maanyi bigambo ya Maama yagamba Gravity yali takyalina maanyi gasula kubanga oboli yao ate awala mpiriza kalina amadala n'ebirala Gravity era yali ayagala nnyo kalina olusonga nti we bakulira kigambibwa bayagalanga nnyo okulabanga oboli yao basomoza abantu ndala abakula tebakiriza Gravity agamba yakwira mukusomoza nti nengeri jeri afananamu era mwabi ulianga munyimba zenga agamba nti bavu mango kufana n'enchima bamuvumiranga ndala era byabanga bitufu wabula yakola ekisoboka okulabanga atekawo esula eyenjawulo kati Maama ennyumba fashion eyo gyolaba waliwo ennyumba yali ebaliranye emakerere era Maama agamba nti ennyumba eyo yajagalanga nnyo buli yagiyitanga kwa nanga ma Gravity musawa zaffe ezenva nyuma oba oli awo nga Katonda asazeewo tulina kubanga tudda mu kyalo era Gravity ne Maama we ne bakkiriziganya okulabanga bazimba fashion eyennyumba efananako bwetyo kale ebyebyo wabulanga kyalebadde kirungi nnyo Maama singasuze mwabula mukama Katonda bwatyo bwe yageze kati fake famaika yomu ku mikwano gya Gravity Omutujju kabeko byayogera ate naye ne bana banfanfe ba Maama babadde abawanga awangala nabo ku kyalo oba oliawo nabo baina kibayinza okubanga bamwogerako mu nteekateeka bwezi kitalo nnyo nnyini ddala singa yombaka de bena singa kokulaba kubango badotuka uwo mumulamusa na gamba munange kuna bogo ya walujolia obame bugona go yalagolia oba kwa kusoda akwa chona cho yagala mukazi atawugera nyo mukada atayomba kada vera wati embera za mazaze na rugongo obena nyanta boma ngatumara bambuzo bonna Tivade tifunyo, tuwa ulide mkada afuride mnyumba. Mwa demu chumaiti ya Maama Gravity? Tuwa wade tu mwanyi Maama Gravity. Kwa nge ni Gravity eja inamulawa. Ta mulawa lero, ulijaa mulawa. Kwa nge yali azimbeli ya nyumba wansi. Gravity yaja, azimbeli nyumba yu, na mkora kogwa. Mkade na mugamba nze, sigea na kubele yu wansi. Nze na kulire Kampala, nikulire Kampala, ino kubela. Gravity na gamba katoka tuyumbe enyumba ye family. Gravity na azimbe enyumba jola. Tivade chitalo nyo. Tuluna kuholo. Uwa wale wa gundi. Ati mkade ya liya gana kubeira kumeini wanene. Kaya gana kumeini kubanga ya vere ya gamba sige na kubeire wansi. Na ye tugende tuzimbe enyumba ye family. Na ye chali chitalo nyo. Kwa Mm. Na yes, sasa ndio mkuano kwa jini.
Besides her big shop which she had put the fresh business outside. Okay. Amaulire gukusa kwa mama gravity gakusanga wa. Amaulire da mama gravity gukufa kwe. Gukufa kwe kwa nsanze mundimiro. Mbere ndiaho mkozi wa mnanga mbera. Harumkwekuru nyanta boma afiye. Nada mkwekuru jagamba mkwekuru hakuona. Udhu billahi mina shaitanu rajim, bismillahi rahmanu rahim, alhamdulillah rabbi alamin. Ze ajimiti, omusomi we kitabu, ero omusomi we dua. Mkosa choto chino, choto chino kibajita gomborola. Lwari ilo kuchoto kuno kunyambi la abantu bangi. Buli muntu ya nali nekizibu che, uja kuchoto chino, nosula kakabani, nengu sabida. Buli ya inekizibu na dalamu abali ya ulaya, nompeleza amanya. Nenga sula mchoto chino, nengu sembele dua, nengu kujake vizibu na ibabiko sumbuye. Wale meredwa milimuchi, dalamu abali ya ulaya, abali monsimu na Uganda, abali medua kufuna visa. Bana adam nkozi sanko fuku choto kuno namalo kusindike nkofu yo negende ebanja amabanja gabaku banjiza gonna gwe yalemo okufuna okuwebwa haji miti nkozi sa amazi kunyanja kuno kumulengera ku mazi wano haji miti ngamba nyimido lwa lero ngukumasira bana adam bompereze bwandi ko bina bompereza ngo liye bulaya mbikwata nembe zingane mwandi ka papra nembe sura munyanja nensaba Allah gwe nsinza asumulebe biba bikulemere awaviza ajifuna alemedo funa musajjo munja amufuna sange ba ku namba 0752 87 15 15.